agala mutambo miganda mujimulemeseza atoka tolota mudizo lyabo banja oh lotawa pirao na nyama obosika mwe chipio ina sika kamonde na yo bizibu bwa kamonde kocha kunguruka bakawe kaya kala kila mudasiro omukubi wa matayo wa mudasiro wabbe nga kamonde kagala kutta mudasi mudasi unaga wabaya badalo oza kumutima nola sikuto kati nilavu ya kurusumu lutalo lwa pirao na chi na nyama echaga nisaji intale kurusumu chilichibu tiny and short tiny and what? Na short inze changa nisaji tola and cylinder. Kutu kwa Uganda biogere yonajyo sinzi lukuma tengo tulaba. Very good morning yonajyo sinzi lukuma tengo tulaba. Good morning Uganda, good morning Asia, good morning Europe. Yonajyo sinzi lukuma tengo tulaba msi ezenja ulo. Nzeka kalam de answer. Of course tuline athari kukamera. Tugenda kukuma tengo, tugeza kukuma tengo tambula mpula mpula. Nenga tuline klam 791. Esangu wabu sika nyongere kukuma tengo kutegeza. Ntiyoka joino kukuma tengo pate continue. Mukasera kano wangu kwa debi kujuko bigenda biguamu. Neka tuja sigaranga tuchadi gida. Bane baba anga umazo kupasa suya school fees ngo mutande yo gendo umulemu odigidemu club 791 elibu sika mutawunye ka yelimunga eyo mulembe ngovude kuleja park eliyao kati ate ubo ya galo kudigido mbali ogunani stop oguta zikida club 791 ku end of ya nalaba yo kapakati nalaba yo kalifaga naga wana bagia nebadigida mpola mpola. Sona usuru kuwa tenga weyo ngeano gano digidamu a club 71 chende nisho kwa tachita mbulabulu nyompola mpola. Good morning jaja ituli. Olaba kakalamu wena gamba. Yeseo. Nti wali ya abantu hawa good night. Yes. Na abantu tulaba gane nchanga mukama kiliza. Kati free. Yefaba good night. Kuwa good night uzuku kila mzino chili. Morning gowns. Katisini nava wachi. Waka. Eee. Iranga wotuli okuwo. Donizela yajimbadde. Donizela neyanziza nnyo munnange neyanze. Naye nga binene bitutuka ko kakalamu. Yes. Abantu ku appreciating fears kulimu. Wobola be Donizela mu byokuwagira ebigwawo nga abawala. Olwalera awagira kirala n'olulala kitala. Naye omuntu ku appreciating abantu babadde wana abasama abadduka agenda osanga gundi sinadduka kusanga ku muntu yenna naye kati eggulo yankubidde essimu ne meeting a family ye naye nabadde malo mubuuzaako nangamba jajja ikyuli kinogenda nakyo ozuka ku makya eno joyina okubaamu bw'omala onaaba wiki eno joyina okukola ki okubaamu Tuwetaka kuba msuti kumbacha ino jovamu no ya mbalanga olivre dogenda. Nenu nitai mungo chali waka uzuku se Sunday, Saturday. Nagezo jambalamu. Nentegila yefaba good night. Mamasu la muipale biasino. Tomalaga saanga mtu kakalanga. Tomugamba good chi. Good night. Amaro nama na samu chipule. Chaseno. Tukate sati na ajedi zika. Na wako wasomu. Oyo mugambe tulawagane ncha. Nga mungu wakiliza. Ya. Agala samu kupale gomani yunga mamu kumira gulo. Ni hii kala kata. Mujia munga mbu good night. Oyo suwa good night. Siwa uvi good night zafi. Ngokera mtu nakusanga boti mwebale nya bali ku Uganda byogere yes ne Donizela ali ati aji Donizela jali nabi mwana ya big eye atamula nayo kufa ko bufibo gero luzungu mwana yagero luzungu no Luganda na yagadde nyo ntine nabana bi bamanyo luchi ne cyane eshirenze cyo cyofu luzungu ba ate ne cyo kubiryo manya abana mwana takuzika mu Europe big eye ne wabaya galatia aina ever forever kwebaza Donizela. Kwanga chamu kolera. Chamani nyo. Chitofu. Mchitegele. Okusigalanga amala gantu yitatawo. Atenga buli kintu. Kwa bantu bazala abaana. Ebweru efuka competition. Ozala omwana omukazi kalabu. Ng'omwana afuka competition. Omukazi atandika kwagala kulaga mwana nti. Nza singo kufaako. Atenga nawo olaga katika kibeera mu baana baawa. Beiro pera ne Donizela chamu yina we agambira si wa biga yes. Nekati Donizela akuze mu bwongo
kati agamba no mwana nga nino wane tata we regardless ila chaka winyo nagezi ni mula babuyela Brighton ne Donzela ila na nkola kuburunji nyo ni soda na bao oh why evitu yote vina wako kukwe evitu yo mtu wo ani kulusumu atemi ya wedni kulusumu ya aliku na hanti katibulida weekend yenu nga weekend nga tu nga tuita kugundi au restaurant kujokoni na wade ni okubao yes I was to be there kubaka tija nga nakusubidwa nane nyagala nkulabe kengeri jo yinzo okugira omusajja ali mukole ya mukolo gusemba ya musibula day South Africa agenda di ayagala mutambo miganda mujimulemeseza atoka tota mu dijoli abo banja oh notaura pirao na nyama obosi kamwe chipio ina sika kamonde na yo bizibu bwa kamonde kocha kunguru kabaka oje kaya kala kila mudasiro omukubi wa matrayo wa mudasiro wadde nga kamonde kagala kutta mudasi mudasi nanga obaya badalo oza kumutuma nola sikuto kati nilavu ya kulusumu lutalo lwa pirao na chi Nanyama. Mudasu akamonde kamocha. Kamocha. Ndiyana aloza kumutu. Mupirawe ya kuata mukamonde. Naloza kawozi. Agendo kakubayo ayangulio chichi. Akamonde nekatuga mnekocha mudasu. Amaziga nekakubayoza mudasu wabande chichi. Mudasu wallahi ya gamba wabanda aloza kunabili wa mbili ya jalalu. Kale. Atenga toka zanyi sanga hizo kakunye sana aga katasa. Mpulira. So, love ya kulusu. Echari matanka ni. Lutalolua pirao nasi na nyama omuri ya kamonde. Uinzo liya kamonde ngoloza kawozi. Abantu mvabo gere de love ya na ganti neta katumuana katumute kamute. Ade South Africa agenda kulo kwa ingini ya bui. Chona chari ingini ya in, time will what? Nawe tunaba kukakasa kwa ingini yawe. Ati ya kwa ya ingini ya linga chiche mmanyi. Ndiyo kemo kakasa. Nero kuluno mazeno mbayo. Alame mazeno ya kuluma mulumi kuluno. Ukiriza. Wetu wako mkuu ulizali wa ngamba. Wetu wako mkuu ulizali wa ngamba. Pirot. Tichite gezati. Kakase. Kakasi zanti olichi. Olipirot. Olipirot. Nina tiyo kakula wako mboji wonga. Luku wako ya jakati ya babu. Babu wali muto babu ya gamba, ndi kapteni muvuzi wa nyonyi. Lukuwa gonga ya kama kwa university na gamba, ndi babu. Obo wali kapteni ngo ovuga nyonyi. Kituwa galo jituwale wala. Jijemu jakutaka, esituke mbanga, omalo jizeo. Wechale mababu waka lulu ya kuna. Tia funa lukuwa kukwe kuja babu mpali ya meni. Tia mugamba. Mukampala. Katinze Akram. Oba ingenia, yes. Nesi ina chena linda wichia ingenia linga. Raka izi ya liyamo gamba, chena sana waliwe ngude zidi ni yamu evinyanyo watu yambe yambe ko. Kuna muna teko mtu wansi. Nga gamba uchimi omandu. Aja tina gamba omuami umulike. Ndi ingenia wa alavu. Ndi ingenia wa basangoma zaba tegeta. Tive ina wano, ve ina wano, ve ina wano. Oba ingenia mwoji. Meza ya tomula na yita ingenia woku sikawaya. Baida wa mguni mezaya. Inginia wako sikawaya. Yaloza wa sikawayo wa inginia. Na ya mezaya ya kukome ya mazo na kakana. Nga ya liya kufukidi chiambika wiki. Awa ntumajia muta bukida. Zisagala wa mkube mainja. Lavu jetu ina ya amanyi nyo. Ajanyi za wachi. Awa ntu. Kati ata yete wa manyi ye yaani. Kuchitengira, bama ni president yichuli. Katia jia genda yogira yogira atava njiza. Katia zendiwa baka kanyabaga bambu manyi. Nibia yogira abi yogira luwa kubaga. Yeta aga kuli eno shaini yichuli jako la jariho. Jaina. Nevertheless, kulusumu wawango msaji agenda kudayo. Agenda kudayo. Ewelu. Itu chijaleta webi ntu binji. Okusoka. Biadala. Bebade mwiyadala. Biakatemba. Ochitegeera ya mawulire. Kuba waba gye yave South Africa. Ye wali agamba nti abadde wuwe. Ngera babeera wamu. Era ya mujja. Era tasola bera. Era tasola bera wonga talina ye. Ngatalina ye. Kuba abadde amusuza. Najeno. Ne yeteeka mawulire e week age. Ate n'ogamba nti azeeyo eri.
Bueno Uganda mwe message kadivengali siga divengali mpulira kati either chitegeza kuru akura mwaina bakazi bameka yesebo babi ochitege yeli agenda kunda yakuba mabivi etonde eh hey, atya bene kulusubu omayi kubulaya toyomba nyo na musajjo bana abukazi kubanga ababa bamulinze weru banji oyinzo lwaongo ochayomba nti akura mu baddo kola bichiraga biri bade bya Uganda kati ndiyeno ndiyeno tugende maso banedda you know so it is a tricky situation sinza kumanya dala intention ya musajja obale ya musajja bale ya kulusu sa nali bade manyeta ate yavudde eri kujja kubera wa wano naye to abatagenda bera wano naye sinali atakati ziba zikyuse Kulusumu ya anagenda nge South Africa. Msaji ya tugeta ina tiwali chitaliwo. Haka nyonya jakali nyanga na wama wiki. Ni wana kusatu. I know mni mogu mfude bize nita inza butaba hao. Okuda wano. Okumera wano. Eh. Hati mbwa bana yugana mbule mesezo mfumbo. Batia. Bamu ogerida. Ayatio kumuogerida ya sigala mulubuti. Nangu ono ya gala kulusumu obo suvidaji. Obo ya gala public figure suvila chi. Ela wechirio ino chichi. Hey, katia kurabia dalo za kulusumu chi. Nti muntu wabuli jo. Hey, so katecho siki tuofu. Akuram na ya daya gala ayogeruweko. Ela namulabieko. Na ya gade nyengeli jastula mwensawo ya kulusumu. Ajikuwa atila dala angazi nensawo za mwababuka. Mchifuba. Be humble. Wewe tu sawazi, gogotele tu. Be humble. Akura mnyama de humble. Sawazi teki na dalambula go. Tewa Yoyo mtu wa mtu fatu sawa antu haya galo ukuru wao. Nenu kwa kakalamu, temu sawa antu wao. Wetu usawa. Mwanga mwe kolashi, minoru gezi. You have duties to attend. Wewe ino mnimu kwa ino kukura gukole. Yes, sir. Katikusuma kwa atene sawa ngakura mwaya waka nudemasu. Simanya ya gara fan na kasu. Akura mwicho na chaga denyo. Okuwa tenisao. Echo choku ita. Ati akura mjango nyambe. Chicha mutaina kuita. Hey. Oino kuwa akura muwazenda. Mudu wauli na wabira. Tolinda ate kuita. Echo choku jisa kumuti. Kumuto. Echo nova wo. Hey. Yes. Adi ajati ya tugamye. Nti gundi gorobo mwami wa antari. Sede za wanja. Yali ya ziku kwansa. Baya yali ya mku kwansa. Hey. Mungu soti ingi. Anti mugamaze ya singo teka mkulusu. Kati akala ati mwali ateka mu mtwalo gwa dola alimba verification yedi wo mtu wonyiga tomanyinga bakumenyi no sangala loading akasuki de bitu ewe ruwenju otandikira omubadde mu sente mubadde mu golodi eyo nabi yakola chi byakwekwasa choga kusumu tamanyi mtwalo gwa dola kulusumu asobola kulo mtwalo gwa dola ekyaganyisa jintale kulusumu kiri kimu tiny and short tiny and what na short Inze changa njisa tola ni silenda. Ayakala wa wamba, naka liuza wamba. Mugumivu. Yali ayakala wa mugumivu. Yali ayakala mlete na image ya seka mzata, tulirete. Neriso. Katu wala wakula, mwenkoko yosa usafika yonegende mjula mulubuto luzimba. Luzi. Anytime wafuka seka ki. Mzata. Most of the same. Kati kwecha kuganya. Butini, nza indika slim and small and fitting. Kikanoka jeja katini. Si. Kati sina nyo image jendetina kulusumu mweli. Kati hata ye entali, akoma wano. Ajandu tina leto obuzigo no obuzigo. Niti mitu wala mkazi. Tisimanya azimye nyumba. Najimu kwanga. Jata mbuli ya. Ozimba mukama. Ya mukama, yalaga mwa surprise. Surprise ateke chapa chini mmanya gaba anawe. Kulusumu mwanawe. So ntale abelenga anza kakanelesi mvold. Alima wale taina South Africa na ya tinkulo lutalo. Aja ti agamba mbu. Alima wale abadda kwa nakulusu. Mwino. Ena kwezi nga mzata ya kapa. Alima wale sirika. Siriko mzina wujia kwe yurika. Alima wale abadda wachitibwa. Nyo wansongachi. Royality. Royal. Jalina. Kubobi waini. Yes. Ya amanyi. Nga wantu waji agadenga wala ya edimutwe. Ni mbobi ya nini. Yes, yes. Taime tuse monsinga atubaga gala abantu. Aba wayo. Ebi ebita labika.
Bato wa singa bewa motoka, bewa taka. Na yoli nakuwe chitarabikanti. Akujira uo mobili no matter what. Kati abantu bagenze ba appreciating abantu we batyo. Mu time ya struggle mwajira mu abantu we batyo. Obianeli, Edi Mutwe, Mchisegeya, yes. Ni mujira mu Bobianga. Kati ni ba alima wali. Abantu we batuka ni ba appreciating anti mwono msajja wa msajja. So alima wale alabikanga wa kitibwa. Yewe kitibwa na yebyo kwana tebili iko chi kitibwa kitibwa ate wano mu Uganda kitu kiri echi kim omukazi kasala benga alima wale ayama vivi go musajja we koye kamutegule gambo kamutegule gamba ate byo mukazi limbara kati oba bitufu basi bitufu kulusumu yatu gaji alima wale wali okwana kulusumu wumuze engalabi baji kubye alima wale omukazi oganti oyabadde nemeddeke mirundi echi atengo cheke yakafa enaku satu atulo ozali mawala ayogeza ampalana abula okitegedde kati ali mawala chimala kyayogedde ko chikola chimala omanyi oba toli muogezi no dingane nyensonga ogunde ogusoka abantu bakuulira naye sewo ali ayina data oyo musajja era wadira na day South Africa ali ajamutegula ante kati kuulira ebya ali byonna bijja kukola amakulu nga kulusumu agambe sikyagala bakwakula Ayokalete buino no. Mulete kadie kulusumu amuina era kulusumu wali mawale kulusumu gwa joko esaku akura munga amugoba. Abakazi we bali. Boyomba na yena akuddamu echi defending about kitegeza ati byomugambe tabitutte. Yes. Kitegeza. Karaja kudde bimu na mukene negwe. Obasa ngomo obuva mbiwachi wangamba bwa inginia. Ngatoli chi. Ngoli oli sango. Nenga te wajeno kuyo mechaga abange mufei kochi. Women are like that. Wama limulavu. She will defend you. Ochitegi. Nenga buluwa inge chiko milanga akawa agama. Obata la ingi niya. Ala tuwaya gala nyota ito. Ze kukai kakaramu. No gezobu le miyake echi. Esatu. Kwena. Yes. Not the dogger at Kakalamo, the pyro. Batono bantu batona bakubuza certificate. Nenyonyi jua yovuze. Na yemke mwala gubo ya gala kuchara. Tata wea mkule tunalaga ya vyo kwa njula tulibidaba. Ikubuli na. Pyrot. Tulibidaba. Tuasula nomu fightu meda kuchara eka zao nga sobe makirini na mbubuka. Nga mbubuka air hostess. Waiter. Omubanga. Yes. Taina gwe yatulekera ku kyalo. Ntiyo yakola munyonyi. Nkutidi. Chocho kanto yomuka Derrick akola munyonyi ku lwoku naba South Africa. Te yatulekera muntu yenna. Mwatali ka kombanga lusida ku yalo. Abawala bonna twabavaako nga ba Derrick. Nga lwe yakomyo nti nyonyi. Ate nnonga nyonyi yabwe egwa mu Afirika mwokka. Walu ulinyonyo uluwagwa ulukampa na uluwaje Uganda. Ngegwa South Africa, Bwidi, singa nyeyo. Tena la jira gana ye kuchari. Nga akola mnyonyi. Nkutidi. So, wali yevi ntuwebi machinga na abantu. Katukulusume ngeri jari doktor. Aya gare eri nyale ditambuli deke chintu echitivo. Echitivo, yes, echitivo. Simu ami isima. Aya gare surveyor. Kakalamu, engineer, ochuya, professor, doctor, lawyer, okategede, auditor, ebintu, wokula, bebifuke bichi, ebinene, simoto kamoze muliko bakakalamu. Simanya, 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 ebebe nabili sekenda, lomukazi omuzimbira, nomukolera ne motoka. Ngabyo nebitibwa kukubu kwebili siche echimu. Okutula mumukolo ne bagamba. Owetuli wano ne dokita kulusumu akozechi. Atuse. N'omwami we ingini. N'omwami we. Ingini ya Akram. Akola mbiengi mubia ingini ya vyo mbange. Vita tingiri kika. Chauka. Ne ingini ya ne wota yonge la yu. Alongo na denjogere na ngamu, msasiri wa mwala hizo kwa galo msajia wa South Africa. Yai! Ndiwa kwa nye kandama, malizana ya mfini. Ne Dubai. Ne Dubai. Ne Buraya.
because bogende bulaya it is you against the world. Mm. Omuntu toja mujja ku kintu kimuletera sente. Aba Nigeria bonna mu bulaya. Mm. Aba ne papula za ne company ya oil. Bonna nge papula kwezi ku website company byonna buli mu Nigeria ina company ya oil. Wabata ina company ya oil please java mu kitundu ki. Mulangira wedde mirimu. Mulangira wedde mirimu. Kwa bategeero muzungu yategeje kyaito okulangira. Mm. Yatya ne oil. Bibiri we biti. Bibiri. I have an oil company in Nigeria. I have in Ogusuland. That's where I am. In Obocholo, we have oil. I'm telling you, my brother. Very convincing. You tell me oil. Aba Hindi. Asoma degree. Rajamu Amis Karim. Nibali okawata gajula ensi zonna n'agenda Uganda. Mm. Chovula abachunga nnyo kubanga si abayasoma. Mm-hmm. I know supervising abantu abayindi basupervising si nanyini degree. Mm. Katolia Mugandi nsomye business administration. Twadireyo keti gwe supervising abantu. Emirimu givemu bulungi tewali ajja kukwestioninga degree. Abayindi batambulira ku degree egi. Yes. Hey, ave bombe. Ochuli ya nganoli ati yakoma mu 6 simu siru neti yafuna yochi degree olina alyoka bakola eyo wabwe emyaka ngeji ngena nategero gundi byakola niba sasana Kenya na Uganda na yili ogero musanga te ya yakulira simanyi company manager banange yes so people take opportunity advantages in the world in all spheres yes na yenga ekyo kuba nti omwami wa kulusumwa dayeri. Nzebane maini nda mikolo nga manyo gena kumpe ako mwaganyo kubaka tosola butayitibwa atenze ninata mbulira mu ngalo za mpola mpola era kusumi yanga nti mikolo je jili mu November ya November yebo yangamba era nakawulide na konti ku interview mu obendala ekyo kudaye eri chinzo tuyamba ko kubaka ti amawulye gade gamweto olode suno leta wabawo kolechi ensobi okitegeera waliwo audio obutambula obutali bulungi waliwo ebintu bingi ebimusalawundinzeeko naye ebiseera ebisinga love wins ate abantu bakyuka olw'omukwano yes. Anyway, abatulaba ku mukutu gwa Uganda byogere naje musinziro kubate nga mutulaba tukyalina ejjajja ichuli tukyalina ensonga nyingi ezigezezaako okubate zitambula mu mbeera emobe endala tuba tuli awo nga Bad Black aguma gwambiro twakola ko story miezi ndo za jiringe ebiri emabegaawo nga omukyala alumiriza Bad Black anti yamuwa emotoka kikaba kya chariyoti kika kya something ya kati we yajimuwa yali yakupangisa yakujipangisa nga bakkaanyiza nti buli lwana ajivuganga miliyoni bbiri Bad Black ajivugako omwezi gumu n'agikomyawo ng'endabirwamu y'omumaaso ajasiza ne sente ezo tazisasula. Nebamwegayirira ebbanga ddene nnyo nebagamba nti leeta balance. Bad Black anakola ki? N'abula. Kati omukazi n'atwala omusango ku poliisi. Yasooka mu kkooti n'atuweerezaako empapula. Ne wayitawo n'ebbanga nno. Ne mubuuza Bad Black w'anaakulema okufuna. Ogenda mukolera ki nti ngenda mmusiba. Christmas n'eggwa buli kimu. Kati twadde tuli awo nga poliisi egenze mu maka ge. Gabaltan sumusu wa mapaka wanava yagena sasule balance ndo wasende meka zizo kwa kadziringa milioni nga 10 something ekinene nnyo. Bad Black avuzi aguma zambiro olweje atuse ku police yana agumya zambiro na apianta na atambula na agenda abasinga batwala Bad Black nga omuntu alina sente era abantu abasinga batwala Bad Black nga omuntu atasola kuiranga milioni 5 tezimvako wa kati embiro zezi akanyiza gwambira abantu bebuza kati tuli kuchi twaze kuchi mu mbera bwetyo. Ebisera byonna abantu balina oyiga nti showbiz is very expensive. Kati character gy'omuteekamu showbiz ono ematalinga to stay longer. Kati oba toli muyimbi ng'olivinga obulamu bwa Bad Black bujja be expensive. Ayagala abavubuka bato. Of course alina kustayinga mu bifo biki. Ate omuvubuka omuto abasuubira nti ono alina omuteekamu. Yes. Moso yalina ku sente. Kati sente ze yaina takaminga nga to terms
kuze yali akozesa padde kyovola abanti akola claim n'agamba tyabadde asula mu nyumba emyaka ebiri dole nkumi bbiri ki buli mwe abantu ne baagala omugamba bambi saving eze ebbiri yes ozimba akaki akayumba akayumba ojja kubeera nga oli wakabiki nnyo but the cost is nti bulaaki kyo kyonna naye akyagala naye space gyalina osevingiramu ezo sente zabawa zabazimbamu ennyumba it's too long for fame kinene oba owedde oggwa obudde bwomala ng'ozimba ennyumba oba owedde okolaki okugwa buno obulamu bwa daily per second bumufoosinga olwa bafans abangi baalina kubanga nange I'm one of bad blackers top what yes. fans kati expensive life eyo emuleetera okubanga living at the age okugeza okwewola okitegeera kayate ng'omuwala yalinako sente ate nga teyasoma nnyo enjogerezeganya kintu kikulu ng'obanjibwa yes. ayinza okwesanga nga talina ki njogera, njogera. Kati n'aba ne weakness eyo okubanga bad black asobola osasula milioni ttaano asobola bulungi nnyo yes. era alina ways ezizikola ki ezizisobola wabula okubanga oli wakibuli banankola ki kijja kuggwa olaba nekiri kyaggwa yes. olaba nekiri kyaggwa amojjukira guli kati wabawo awo akukola ki akupika akupika ojjukira guli guno mulimu ogumusango gwamu wona giri yes. ng'oleeta buno kati eyo mentality eyinza okuba yemutadde muki mu buzibu sirowooza nti omuntu ayabanja bad black milioni ttaano ayagala musiba ayagala just sente era nga naye obwavu bukola ki bumuluma however nga wenkugambye nti enjogerezeganya senga nze omanja milioni ttaano oyinza n'okundaba buli lunaku nga nkuyitako nga wendya enkoko wenemisa chipsi wenywa supu w'embuzi luwombo naye nga tonyiiga because mba n'enjogerezeganya yes. wakati wange naki naawe naawe so nze mbale gyamugamba nti teyeetaaga courts of law now ziri costly nange zinkostinga ezo zendimu yes. bad black kyeweetaaga kintu ki kimu you have lots of funds yes. abantu bakwagala nnyo nange naye tamanyina kimwagaza naye kati kyolina okukola kiri kintu kiki kimu maama yona kugenda n'olaba omukyala nannyini ki sente n'omulaba nalabe ogamba nti n'omulala ogukunoonyeza gwa buliki nga mizigo naye naabo n'obakola kitukiyita mitigation musobola osettolinga outside court okitegeera singa twagenda netulaba suuna singa byakola ki yaggwadda yaggwa kyengeza afunamu ekyokuyiga yee anti kyengezaako abantu okubalaga zinetwala for example kati singa nze namanya nti suuna ali wali ayagala bya mugamba sorry era nandizire mugamba sorry kubanga ate video interview zikola nnyo bulijjo it's okay bafaana era bakimanyi nti siri imoto yes. I make mistakes era wendika organizing nti nkoze ensobi ngamba kakala nsonyiwa ebigambo tebitta bayogerera ani naafa tebasobola era interview twandigikoze tisima yetonze ate gwe gusoosi naye kati tuli mu bino mba ndi mu byange amafuta simayidda yo mu kkooti ate tejaji taliiwo so bitwala obudde buki bungi ate buli woogendayo ye looya tomubuulira waliwo abantu abatadiza dokita ne looya wakiyiga ekyo tokimanyi n'omulambo ne bwofa bagutwala mu ggwanika ogumala okukola ki looya taza so akulaga nti biggwa naye nga munyumya biki naye ngaate ye ayagala ki sente sente n'amafuta agagenda ate embeera bad black naye gyali musaagala ate yeyongere kubanga alina costs ki nyingi so nze kyembale ndabawo ekyo kiri kintu kimu black waliwo kyetuyita enjogera abantu simanyi waki temumpangisa mbeere mwogezi wamu enjogera yeyejje mulaba nti banyoonye emiti ne ginyeenye we bandaba n'enjogera nabo ne babivaako enjogerezeganya kyekikulu kyekikulu milioni ttaano kitono ku bad black newalunaku lumu bazisonda bafaanire ne bazikolaya wabula kati ekiriwo ani akakkana
Ostegira, omanyi mwenawe mubugubugu simuchi. Simulino. Mwenawe muzi weji, we muba mwoka, nanyini senta, atena gwazi banja, black alabanga kwa yagalo mutile erinya kukantu akachi. Ya, katono ya. Kati ateka tono kubula kana ateka nene joko nanyini yori. Yes. So kati, it is just a mitigation. Munange, ti. Nyongira mokadi, kande itempola mpola, mbade silivu luenji. Wano mu Afrika tuliba sonyi kakala. Ya, yeah, ya. Yeah. Tuliba ntubachisa. Mtu yo gena yena agenda angaba deta zenga akala msi. Bala ndiro diba veri nga zedu jamu na mga mganda. Haseru jajene. Nenele nyondo na mwezi. Biri. Nenga alami ya dela sawa biri ogenda mwezi. Ogenda zingi ya omwezi mwela amba kukure. Zigaji. Hei, msawa kati. Nenele ati na hene njini naga. Esawa wezi. Nenga alami ya dela sawa biri. Omwezi mwezi omwezi. Atezi kuwa msawa biri. Tuliba ntu abasonyiwa mwezi ya fe. I know. Era badibola akasa agalo duke, you have many friends, ori connected, abantu wanjo kuya mamu yu situation yu wachiri. Banji. Banji. Nengo mtu ya inako sente, black ata swala, okugenda mbantu, awa hizo mwa mamu yu wachiri. Ati na aguma, ayye. So, nzendo zechichidia kukwa. Kali.